Ate ye omukulu jeno yoweri tibabura Museveni aganye okuzikiza nadala mombela yokubanga ateka Bobi Waini kuninga atecha dachi avudeyo nabanga alagira amajje gasobolo kubanga ate boli chambalo omukulu Bobi Waini China baina okubanga chibachimujako byambalo chi bolibana banopo byambalo byebaina nadala ebyo byobukoofiira nebyo byambalo ebimyufu bavudeyo ne bagamba nti bino byambalo byamajje era tebagala kuddamu muntu yenna nga alina bino ebyambalo ne bagamba era mbagirawo bonna ababiina bagende babiripotinge nadala ku headquarters ezenjawulo ezamajje ne polisi ndowooza owulira bagambye mu bwangu n'embiro ebyambalo ebyo mubireete. Ekintu kino ate ffenna tujjukira era bakikolako emabega kaawo nga tugenda mu kulonda. Naye era abaana ba Nuupu bakulaga nti bino ebyambalo be babireeta ate tebalabawo nsonga lwaki ate babateeka ku pressure ate kunne kuninga okubanga ate mwatu babitwalira ate gavumenti ya Gen. Yoweri Tibaburwa Museveni. Era baraidingako ne offices abasajja balumba offices za Nuupu e Kamocha ne bakima ebyambalo byonna ne batwala Obukoofiira bwonna ne batwala buli kimu. Ate ngolusi ebintu bino babikolerangamo ebikolobero bo batukanga kati nga mu mikolo ngejo ne batekawo ensasage naye nga batekawo ensasage ate bambadde ebyambalo ensi yonna erowooze nti banupu be babikoze naye nga ate mwatu olusi baba si be bakikoze. So byebyo essaawa zino ate tibwabula agamba waliwo olugero olw'omu Luganda olwo nti atakulekera naawe tomulekera ennyanja ekutta omira. So tibwabula agamba ntaddeko akazito nange kankuteekeko akazito mpulire ebyambalo byo babyagalira ddala tetumanyi wajje kinaggwera naye ffe tuli ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.